God be with you. Assalamu alaikum. Balam sizenyo basiba nebanyabo. Amanya nze kojja chimbowa. Tubasaba musirikirire ekisenge tetugenda kisomesaamu nga muwoggana. Ate twabasuubizza era sinalaba mufaliso n'antume. Tugenda kusomeseza ku mufaliso. Sitayiro muzimanyi. Kati omufaliso guli wa senga. Leeta omufaliso. Nsooka okwetondera abawagizi baffe mwenna abazze wano. Poliisi. Sikutandika. Mwagala nga ndi mukomera. Poliisi okutuwa ebbaluwa okutukkiriza okukolera wano yatuganye kitanda n'omufaliso. Twabireese bulungi nnyo byakomye ku geti ng'ebbaluwa weeri ebituganye. Naye tugenda kukolera ku mukeeka guno. Kimala era mulimu abajirira ku mukeeka ewammwe. Gwe tolirangako ku mukeeka. Ey'oku mukeeka yeesinga n'okunyuma. Kubanga omukyala agwawo bulungi nnyo n'asimba amagulu n'aguwanikira n'akusiza n'agifuuza n'asaako n'awanika nsubirire kwegamba abaami abamu mumanyi otuleega obubi Amida. Abani mwenye kutubega ngobu koko ngobu obukero obuli kurute. Sita ile no mujagala nya maguru waga kwata tina wabewa kujaja kwata maguru gano. Tonyampa. Neko joba dola gawa. Abantu bache yanjula wano kumukega kugenda kimalira wewe kitanda mutukole tutya kubanga naffe twagala obulamu ekomera teribeereka mu bansibako olunaku lumu olwakatambi naye nabonere mimi Salim nze omukyala akola mu comedy store n'ebiseera ebisinga n'omwami gwe bayita Kabata. Yes, that's all. Thank you. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Ensonga tulese wano ya kisenge. Kisenge kirimu ebizibu bingi nnyo. Muyinza okundaba mu bano bonna nga nze muto naye. Mu bano bonna bw'oba olaba ani muto. Era nange nkyali muto lwa nsonga yange ekaba 4-5. Nyabo! Tekula. Nantume. Tekula sebo. Ali ku byuma ojja kutujiramu ka eko ako kavemu. Twagala bantu baffe babeeko kye batuwala. Njogedde bulungi. Kubanga mpulira ebintu biwoggana buwogganye tebirimu kawoowo. N'omukazi asikina nga awoggana bwoge woowe onzise okubye kusina okubya matama onzise otumanzewo naye tawoomesa bakiyita kulanya omukazi alanya ali mu byuma taata tuyambe ssebo taata atulaba weebale nnyo ssebo awo kaba kajja bulungi ndooza womutuulira bulungi ekituleese olwaliro kutereeza biri maka abakyala temukyawoomerwa ngiyite miggo mikira solido nammwe abaami temukyawoomerwa bisaawe olw'ensonga nti buli omu mukoowu eri munne osanga omukyala afumbye emyaka ebiri awooza ndi mukoowu ow'emyaka esatu agamba nnakoowa tuzze okumalawo obukoowu mu famire twagala buli omu awoomerwe munne kuba ekikuwasisa okujja ewammwe okugenda mu maka g'omusajja akwagalako kituli ekyo abamu temukyemwa mulowooza tuli bakoowu
muwa abaami okulya ebyoya koze ebyoya bibeera byankoko bibeere biza kojja bibeere biza kituufu nampulira ensonyi bannaayi nantume nantume wanjise abasajja tusooke tubuulirire abakazi abakazi mubuulirire abasajja byonna kyekimu bannaye bwe kiri senga mido sooka obuulirire abasajja kubanga abakyala balina ebintu ebitutabudde senga tubeebaza nnyo nnyo abaana ab'obuwala mwebale nnyo mwebalire eddala okujja mu bungi kuba taanaapu yammwe yeesingidde eddala naye abaana ab'obuwala tuyige ebintu ebyakuumangedde ekisenge omwana omuwala edda bwe yabulwanga amazzi mu ntamu bwe yeegattanga n'omusajja n'atagyako masuuka kwegamba ng'obuliri tebugize teyafunanga mirembe enkeera era enkeera yakeerangako ewannantuma oba ewamidde oba ewakanyiki oba ewaani nagamba nti ensulo yange lwaki yakalidde naye ennaku zino tekirina kye kiswaza nti omwana omuwala obeerawo n'obeera nti nowadde omusajja ne mugenda obuliri nga bukalu ddala navaako ne mukuba bukubi bwe mutisuuka wallayamu nga tewaliiwo kintu kyonna kibaddewo oli nadde wakanaga nagimuwadde nno ha nagimuwadde naye nga kumbe tewaliiwo mu nsi awoomerwa mmere enkalu ekyokulala abaana ab'obuwala tudde ku nnono gye twatambulirangako obuliri bunyuma nduulu n'omupiira gwonna gunyuma nduulu senga omuntu olinnya ku stage senga gravity alinnye wano ne batakuba nduulu abadde agenda kuyimbayo oluyimba lumeka lumu naye bw'awulidde enduulu kimuwaliriza okuyimba ennyimba n'ayimba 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 abakazi muwa abasajja enduulu emala tetumanyi oba lwakuba abaana ennaku zino abamumusula mu misigo nti omwana omuntu agufumita mu kitanda nogenda noga nti omusajja akanyagire nogamba nze nkole nti omwana ajja kuwulira eno ekyuse eno akola atya tufunenga obudde nti enkya lunaku lwa mukaaga lwa sande tumako abaana ku luzzi amangu ago gimuweerere mwetaaye kojja wangi abakyala twandibadde tukuba enduulu emala naye abaami batulemesa batya abakazi muwage uliriza kojja abaami mutulemesa batya mutugwira bugwizi ekyo kiremesa enduulu temutunoonya senga senga mida yogera ku nsonga eyo ey'abaami okutugwira obugwizi amida ddala kituufu omusajja bw'aba akugwiridde bugwizi kangeze omusajja akuyisa akugambye kale jangu wano lwaki si kyaki nti wabadde ogenze kusaba omusajja ng'akoze ati omusajja n'akuyita n'akugamba jangu onsange ku lugogo jangu ng'otegese witegese naye nga mwabaami abasaba mwabaami abasaba be baliwa n'olwaleero odoza ekigambo kisenge kyafa tewaaliwo mukazi asobola kwasamya kamwa nti asaba sente ategekanga kisenge ky'omwami naalya n'awoomerwa n'asasula omutango ogujja mu ekyo naye njagala omuliaba abaami baabaawo tebasasula wadde koyini obutabera obutakuwa sente sente zikwataganiwa bamunkaaba esenteamida sente zikwataganiwa bamunkaaba akubuulire ng'oyagala okuzina omukazi awoome togenda kuzina mukazi gw'otawadde tokamanta gy'otataddeeko biwata senga neyanzize nyo neyanzige nebalimu senga olina ekintu kyoyogedde naye ekintu ekyo saagala okiteeke mu bakyala bano abaolwalera kimbowa ajje kwogera mazima ova ewakitaawo n'ennyoko ng'emmere gyeringa na buli kimu gyekiri naye nga tebatakutemera ye kaashi kuba kitaawo azitemera nnyoko tazitemera ggwe nenzijja wuwo kimbowa n'onzina n'osibuza zibu mwabaati babateere mu bisoko nyabo nze bwe nyumirwa bwentyo nze bangobako ne muloojo emu
Na kubange bisenge bisinzira bino. Egana. Amadirisa navayo gahise. Egana. Kojja. Ne. Owulidde ensonga meda gyayogedde. Eh. Ojogera kochi. Nze nno njaka nabikolwa. Njaka naki? Nabikolwa kale mumpe omuzindalo. Kakati njagala mukube mu ngalo mpola mpola bwe muti. Ngabuga mbolombi mbolombi. Eh? Mbolombi mbolombi. Balonda na mutomba kanyige mwenyegenda. Ema na bajisenda. Kona kona. Mbolombi mbolombi. Balonda na mutomba kanyige mwenyegenda. Ema na bajisenda. Mbolombi mbolombi. Balonda na mutomba kanyige mwenyegenda. Ema na bajisenda. Mbolombi mbolombi. Balonda na mutomba kanyige mwenyegenda. Ema na bajisenda. Mbolombi mbolombi. Balonda na. Kakati ekibajo kibayombi awo waguru mutomba kanyige mana tekola ki? Tema tegenda ekibade kibatabula amida nani ne chimbo wanze ngenda chimalawo okusoka kwa byonna bwani linda ko abana tv mugajeko kiyo chiti bayina amaloboozi wandi abakazi abobola abayina amaloboozi iya naye byokoledde omukazi ebi munonye sa amaloboozi wansi wenyanja ne waguru wayo tumetambazi tusoka tusirikira Njagala nduru njagala kino kintu kyogere practically omusajja nga abadde akabala bulungi n'akutuusa ku ntikko n'akabala empola empola naye ng'akuwa ogenda n'aliwa ngenda nimpa nakino tukyogere nze ngenda nimpa kubanga bandiridde ebbanga ku bwerere kimbowa kimbowa abaana abo abawala mubanyigiriza akamala Noka mati omukazi ibu aleta amaloboozi mu kisenge. Amaloboozi agalijja n'okuba nyindo. Enyindo ogifeesanga w'ofeesa z'olinawo. Naye oli nkalo njereere bwe musanga abo nga beereere n'omusanga nga teyeteseeteese n'omukulu eri. Lindako, lindako, lindako. Lindako, senga najjuuko. Senga najjuuko akazindalo kwako. Naye bannanga mukyakaayananya naye nze munsobedde kubanga edda era twakolanga emirimu ewaka wewagendanga n'okima amazzi wewakomanga wojjajja n'akutikkulako n'akunyiganyiga ku nsinga eno enkyo ojja kuddamu okima amazzi ebitomala byonna obijjuza wakiri okayiweko wansi nga tompa ewaka tewaali mmere ate nno bannanga ab'emikwano kambaa bino bye mubadde mugamba mbwe sente zeziyimisa sente zazejjo wano abantu bali badde bayimiraga ku butunda ku balugu ku ntuntunyanyaga tokanga bantu sente zeziyimisa sebo obwavu tafubitalindaazi obugagga tekitegeeza sente tebutegeeza otanga sente obugagga bwa buli kintu kyonna ne matiriyo omwami bwe muba muli mu kisenge abeera abanga muze mu kisenge abane ka switi kakutonera ako kagulwa sente owulira n'akanuunako kitundu naawe n'akuwa n'onuunako naye abo abaana abawala mu mukwano gwe bakola mukalu muteera mubabanja amaloboozi naye ngaabaimba abaami batono abakyala bangi kojja mutusaasiremu naffe ogenze n'ogamba nti abaami b'edda tebaayinanga sente baalina naye abasajja b'edda baabanga ne laavu nakati bagirina nga laavu ne woobanga toyina sente ng'ogumirewo olw'omwami omukwano gwakulaga mulima bameka n'akulirayo akasooka ne muddeeka ne mujjayo embuzimu zino nayo bameka n'akwongera ak'okubiri muli babiri toyina mukazi gw'olaba n'ennaku zino oyinga olw'okuba olina sente n'okwana n'omukozi ewakola okuba ompa sente olwo amazzi ganaavaawa n'asiki n'ebinyuma nange nja kuba nkugamba onkonamu ebiri nga nkugamba mwami bya nnuma gwate nkolaonsonga baami baffe muli bakodo nantume esebo ekika omanyi bwaki abasajja tebakyawa bakazi nedda esebo ekibagaano gwa tebukyawooma omuntu n'obeera n'omukazi ng'olinga ali akakupa olinga ali akakupa ani ayinza okulya muwogo n'asolobeza abasajja mwemuwooma abaana bakwata mashini kati
Marino, Chiro, we need it on the Gugua, Superintendent. Let's go. Chine chivoro vore choku saga. Oba wakani nakubele no imachino echoru sagi lilo echita sarawo techika techambuka. Mantume. Nida kwa abasajia tuba saba. Nchivonuna kubele no imoru wa rusagi lilo. Oba tonatuka kuyingi la mchala. Linda mama lokwe simbawa chitegezo genda kusima ansime na yabami bafemukoma wano botandi kachovola bamazi bakubera kumpi onkona wali kalinda tako obeki kabiri nyinya mpya nawo maze yapati mina kanu na tumeneti na lache nyamba bami abali wano mufunye omukisa. Chomwami akali lile nyama nekolachi nekala imi lila watu na amaziga gomu kwano kuye nekakolachi nekajia nota hiniko musimula anga bosaka tuyo netu nusingazi kutema gana abalu nakusanga musuka na kuwenjula na akabala katoyo musajachi Amaloboozi siga alinda suka yerega muwa atenga nechila labami bafe sengami da soko komeo. Mujia agamba boke nyini nyini nchobanti chiba wome na tobanda bobe nyini chiba mayo. Na ye boke nyini na bola bate befa akona boba wome lwe. Musaje wa waka jensanji zino kuchikumi ofuna munga babiri. Goku atako kumuchila na aleta orugonza manoru. Na yebo nabone mchila jaba kalamba lange mikadi nile katimba. No wete kumusaje ngo mchila babiri. Nyamu! We. Here. Basebo. Abana banga bobu wala olwani kwa subira yi senga lobito besu senga kwa gala mtu weye dachika sato bakojja nafati yine vitu nyiga mchisenge abana bawala tukoye ukulanya wakatandi kamoti na wazanti awo nopati awo okumiza chigenda mpola. Abana bawala tukiendelewa mkano kankabewa ngata kodiyo. Omami yobu abaye pita. Elini ya tori atu lalumu. Tukiendepo na tupi. Pika. Kani mawa yoma ambu. Ganda mpana tukiendari mulu. Kwa za kumanya Amaloboozi mchisenge. Eri mama wa nyagamba nchwe msefi atakutuhuka ori atu yotia. Abachana tuwe ikilise bobo ya kalo msaji ya kuwe. Nenda kuwe hintu vimeka. O msaji ya bobo ya kalo msaji ya kuwe. Nenda kuwe hintu vimeka. Tuve kubintu vyo kuweza antindo nso msaji ya takulachi. Bano basenga babalimba balina eddagala ery'amazzi ng'omusajja aba yaakatunuzaamu bw'ati bwettaba. Nina omuvubuka eyangambye nga nziza n'angamba kojja nkubuulire nina akawala ennaku zino ke nnafuna n'angamba wano maaso kagwa kwa accident ne kavaamu amannyo n'angamba naye senga babadde baakasibako emmita y'amazzi n'angamba baba oba nsogolera pooti baba mukaka kuba mukalevu. Nata mbukua kumbini ya wano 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 oyo olimu cha aladi bano basenga jiba bagamba kajo kajia mbate njaga langu wabule muu kawo katono elisele elisinga bashara tewali mushara atalina mazi tewali mushara atalina mazi chino njaga langu kakase na ye enzina yomwami nentandika yomwami yeko nye mana. Na tuko kutuka kumbana anga ankari unchi. Bwamu tuto mpate kumukwane. Tuto mpate kumukwane. Wabula gwebo ima aloza tinae wayi nyeda.
Abatali inda gwo muteke yo. Wabula yoli majagwe tabesi. Gweo, gwewe ntade. Waguteka mutako waguteka mbala kaso waguteka wa. Banango mchalo ya naleta ati ya mazi. Kojja teri mchala. Teri mchala atalina mazi. Entandi kwa ya mwenye tukaza. Abachala jemri. Yako. Jemri. Nzikiriziganya nawe. Kijago. Tawali mchala atalina mazi. Nzikiriziganya nawe. Titeri mkazi atalina mazi. Na ye na mwe ni wankupa dengo galina genkana wa omusajja ayinza kulemwa okugajja yobo kati wako obuchafu bwa mwe olukwe businga kuleme saba sajjo okutuuka kwe ngale yoni ejisinga obungi abasajja abale mwa okuyima okutuuka kulebo nantume je yayogedde lwa buchafu bwa mwe gwewe nini ojawe saniso okuva ku macho muli pale limpi kojja obuchafu ne bugana omukazi okuleta amazzi ng'obadde omutandise bulungi iyo mmane eba esanyuse lwaki oba tereeta mazzi yandibadde akukwatako naye nga wakwata wakyumuka bannange nammwe abaami mutumalamu amaanyi njetika ne njikuleetera nanywedde bulungi obushera nanywedde okula nanywedde amazzi najimwedde bulungi nojjayo akakira kalinga naswi nyabo nedda sobo muleme kulowooza kuba wakazi wanooteeka nti kyekikufuula muno gwe oli wa kitalo nyabo oba mugazi bugazi gwe n'olabanga omukunda olwaleero kambabuulire oba mugazi bugazi n'olabanga omutono omukazi ne bw'aba mugazi omusajja amufunza kakati oliose na oyo kena kwechi etinala abasajja buwale limu amazi temujisobola oyo kiyo kena tachimanyi kakati tugenda kukanya bwetuti enyanjula ya mukama wafo yabagye gamba bwechi mukama wafo ya gambie twagala kumalawo nkayana twagala kumalawo ki nkayana zibera mu kisenge tetunaweza wana dakika abiri naye nkayana zikyagaani demufu abambadde engoye saasira abambudde saasira abakoze eki engeri gye twagambye omulamwa nti amaloboozi wa ekisenge bakisengeka ekisenge bakikola ki na buli ali mu kisenge sengeka gwogufunidde mu kisenge waggulu eyo mpulireyo eko kantule wansi buli ali mu kisenge sengeka gwofunidde mu kisenge abazadde mwe mwononye abaana bammwe nga temubasaako mikisa temubakebera oba bayima bulungi temubakebera oba ebitundu by'obukyala bikufaanana bulungi omuntu n'akula n'abonyaabonya banne naye nga kivudde mabega ku jjajja namba mmeka olwaleero tulongoosa nga tuva waggulu mwe bye mugamba nti teri bakazi batalina mazi be bangi olabagabula ku kyalo 228 ekizimbe kiinanyi yamaha center mu paaka enkadde era oba oli ku dduuka paaka oba ogirengera wano wansi tutunda ebintu bingi tutunda sola okuva ku mitwalo kumi tukuwerako kyaja ne tukuwerako tukuwerako amataala asatu mitwalo kumi n'etaano tukuwerako amataala ana rediyo ne kyaja yaako mitwalo amakumi asatu tukuwa amataala mukaaga ne tukuwa rediyo ne simu ne kyaja mitwalo nsanvu mu etaano eyo ebanneneko eba ezimbyemu koppa neba nene ne battery nene tukuwerako okuva ku tv invata regulator amataala mukaaga ne tuba n'emitwalo 8 mu etaano okutukuwerako size 19 eba esingako ku 17 obunene eyo tukuwerako pano ebanneneko 85 battery ne tukuwerako 65 ebanneneko ne tukuwerako size 19 ne tuteekako waya mataala munaana buli kimu tukikuteerako okuva ku balubu munaana radio charger ne tuba n'emitwalo 98 eba ya mataala munaana tukuwerako size 22 eya tv ne tukuteerako flat ion egolola ne tukuteerako radio ne charger ne tubaayo neyo akakadde akamu mu emitwalo 10 eyo yo tukuwerako size 24 eya tv ne tukuwerako flat ion egolola ne tukuwerako radio emu ne charger ne tuba neno esingako ku ndala zonna ebeere nene ddala
tukuwerako TV 32, ne tukuterako flat iron, ne tukuterako radio, ne tukuterako charger kukakadde kamu kitundu. Wabula item zezo wabo mazo zibula kuchisetu electronics tewali kyoddamu kusasula. Okujjako ngo tute items zizo ne bakuterayo. Tuina masimu ga waterproof, amasimu ga waterproof gali Japan used. Nega wa masimu marunji tiyone webe gude mazi tesora kuono neka. Eba ngumu, obuma buwe mberenge, tuina akawuma kasokeru wako, mituwala makawuma ya mkumi ya satu. Netuwa na akawuma, akadako, nebo nabona mota ngumu. Netuwa na akawuma, akadako, mituwala makumi ya na muetano. Netuwa na akawuma, ke mituwala tano muetano. Tuina friji za wako kufa kubuna obutono vuhola bie. Obubo na kufa kumituwala makumi ya satu mumu kaga, ana muetano, ukuda waguru. Zona zona friji zikola chi wezili. Tuina ne deep freezer. Oyinzo kubeira kucheyo, bachala babeira kucheyo. Amazima gani tinga sente zo zifuna. Nguya gala zizali na inga tumani chakola chi. Chakola muna. Sobo kutuweleza sente, obana ufuna omuntu gotu manajia na sasula friji yo. Either nebeira ukuduka, fine tukuji kumi ilane tukuweleza risiti yo. Oba, no utuwala friji yo. Buliuna kunoba ngokola chi, ngofuna sente. Tuina flat screens. Flat screen yezo ze tuina, tuina kuva ku mitwalo amakumi abiri layis okuva ku mitwalo amakumi abiri mitwalo amakumi abiri mu etano okudda waguru nenga size zonazo na weziri solo kuwa uka price akatono tono kwa tutunda price yaffe mukatale faba ina price singo kube nnungi kalonda wa masanyalaze ye no kuva ku pako blender radio woofer rice cooker byonna ebya masanyalaze webiri atwetaze namba ye simu eri 0708 88 chinana mumunana, chinana munya. Namba ku WhatsApp kwelio sobu za buli kimucho yaga ntukola chi, mitukuddamu, kuchisitu electronics tukwatiwa ku muntu wa wansi. Osobola kujjango sasula ko mpola mpola, nga otwala risiti zo omalayo nokola chi, notwala. Tetukuwa banga kuba buli mwa inenfuna ye. Bobo sobola kusasula mulundi ogumu.